Mwanda bwanika ate body intelligence jibafunye nti they are influenced bachita influenced they are influenced baba yingira mudda nakaluka NRM tekadika NRM chovola bat tewali wadde NRM secretary yakoze statement kulondo kwabaddeyo bachitegedde nti baba yingira mudda mwe kimutategeera yawandika polisi teyategera yawandika amajeti yategera majege yawandika jukira bawandika abaana abato myaka 18 ku 25 abalabye ennaku nga basoma tebalina mulimu bawandika register bategere bawandika mu register bagenze mu kulonda omukono ne guvuge mumi nevuga n'abalonza mu tebategera gye bavudde kati kankulage ko video kataddeyo ku mutimbagano mwakalabika njala kabalaga ko wano kanso kembalage ko kano mwakategedde bulungi so ngenda bagamba mwete mutya kano kabadde oba kabadde mbale ako kasose ako kamu kati kambalage kano mugenda kutya omuggo gwanyose ensamba gerebe kubye emiggo nenga kye kibakubye emiggo n'okulwana nabe kibakubye emiggo tebakimanyi kuno kubadde nakateete kiri sembabule omuggo gwanyose
Museveni ayina kyatamanyi kuno kwali bibali bamukwase empewo za Buganda nazirya muluko yarowooza nti buli kimu kitambula bulungi ekibadde mu kaluka NRM across the country muggo teke ngumi misamba gere kikomekereza nga tebasobola na kujja ku TV wadde kyogerako nti bakoze okulonda kubanga ekirwanya abantu bakimanyi kati linda protest vote abantu bajja manyi meeting yatudde nkyagirinda meeting bagituuzizza nga baagala kumanya tuzaako ki kamba sumulyo katono esigalira dakika 8 kubangira kuvayo nga dakika 10 batudde ne bagamba ekituufu kiri nti ye muzeeyi amadinisa gayise era agenda tuzaako ki ono gwe tubadde tugamba nti ajja kujja damage nyanya nvundu ate yagenze n'apa makulu jjuliro muhozi tuzaako ki bagezezzaako okuleeta ono omusezi w'ebiwowoolo bamutaddeko omusezi w'obuwowoolo Aldrich Rwabogo yapamanga lumu January tasobola kuyimirira wantu Janet amanyi omugamba soko oteekeyo eki mwenna kano kasesale mukamanye katuufu bali bagambiko okulaba ku ssaawa emu obudde nga buzibyawo ng'amazzi gannyogoga ewaffe mu Africa seno mbazunu nenga amazzi otyo oganaaba osooka n'ogakwatamu n'osooka n'oteekamu mukono oli obagannyogoga n'osooka n'oyakata n'owenyi n'osooka nga gannyogoga nnyo kati Aldrich Rwabogo bamugamba soko ogendeyo Aldrich Rwabogo lwange bamuwokya nga addayo bamuwokya n'addayo oyo ate tasobola kumira public agenda ngenda kwesimba okubanga kibi nnyo yakime public temwagalirako ddala kati bebayina bagambye nti ate kati kino kitu ono ddabe gye tubadde tuleese ya diddigi yo yafudde kuba ne mu system ye nti bagyagala ne bagamba tukoze tutya kati ne bagamba what if tuleeta Kisawo Ovuga temuwulirako Kisawo Ovuga nga yerogozzambu ajja for the will of people nkiddamu temwerogoza nga muwuliddeko nti Kisawo Ovuga ava eggulu mbu ajja for the will of people ajja kwesimba olw'ensonga ono kifule Godfrey didigi mbwawunya alinga enkwawaza full figure talina waasobola kuyita kakabeka erusi watasobola kawangula ne mmaje mwennyini tebamwagalirako ddala kati bapulani babaleeta ono Kisawo Ovuga ne Kisawo Ovuga ate yali mu communicado wadde ali mu Uganda Kisawo Ovuga ali mu communicado uva mu nsiko bamukwatawo nga lumu January tagenda Kenya tasukka ne Rwanda naye Kagame omukwatira kamutta ali mu communicado kati tebayina option tebayina option Janet ageza kugamba gundi omusezi gundi ono ani Rwabogo soko gende yola bego tukutesting Rwabogo akwata amazzi ng'agira ati n'akwata amazzi n'agira ati ate tasire bafu je ira yo dajja kubata nabe kuba fedda bakusoyina kawo kunaaba kati batunanga kubigere wansi wamuzeyi nakwata wano nayisa olugalo bwati kasalaba nga ekko nga gotonda n'abangezi mboko ezokevuga kati ye system eri mu ena babiddeko nkyafollowinga meeting eyo temwewunyanga muddeko nti Kisawo Ovuga bayinza